Wasizootya omulungi eyeekumira ku munnyo eneyo program Tambula n'okumanya nze kisa kyatagenda nga nina omulungi Susan Makula Bujjingo. Tukolera wamu n'aba Stanbic Bank. Stanbic Bank bagamba wummula ka stress. Olina essomero oyagala kutandika, olina ky'oyagala okugula eky'essomero, oyagala kutereeza bizimbe, oyagala kugula mmotoka, oyagala kukola ki? Waliyo wummula ka stress school owner loan. Genda bakuwe ssente milioni 5 tekuli misoso. Ojja zisasulira mu ttaamu 2. Ojja kuba ofuna ky'oweekoleddeko. Osobola n'okozesa school pay, osobola n'okozesa flexi pay ne basasula school fees. Kwegamba omwaka guno gukutambulira bulungi ne wummula ka stress school owner loan. Wummula ka stress ne Stanbic Bank. Byebyo bye bakola. Ate nno baatuleetera ne flexi pay. Kwata essimu tuzimbe Pentagon. Ogikutte nyiga *291#. Bw'omala ekyo nyiga option number 2 egamba pay merchant. Merchant eri 1070. Bw'omala ogiteekamu eyo teekamu omuwendo gw'ensimbi ogwo gwe weeyama ogw'okusasula buli lunaku. Ekyo bw'okimaliriza oteekamu reason. Reason osobola okulonda ku church, Pentagon oba HPMI. Ekyo bw'okimaliriza onyiga number 1 to confirm. Omale oteekemu pin. Weebale nnyo, weebalire ddala okuzimba Pentagon. Kikole buli lunaku consistently okutuuka banaatugamba nti kati mulekeraawo. Okay, program Tambula n'okumanya. Ndina omulungi Susan Makula Bujjingo. Olunaku lw'eggulo watugambye never cancel your family's plan because of relatives. No. Teri ali worth budde bwa famire yo. Okay. Teri. Era teri alikeera neggulu terigenda kukeera kunenya nti muganda wo teyabadde bwati na bwati wabula omwana wo yayonoonese nga tomuwa budde ng'owa baganda wo. Bajja kusooka kunenyeza tugenda sooka kunenyeza mwana wo. Buli omu agenda sooka kunenyeza mwana wo. Era nawe weenenye kulwa famire y'okubanga eri broken. Eya kitaawo nze nina ebintu bye sitasobola tereeza waffe kubanga tebwali buvunaanyizibwa bwange. Bwali bwa maama na taata. Ate taata bwe babanga abo bawedde bakulu bange. Kati waffe nze second last born baana 11 ku mami si daddy. Kati wembanga nze ndi second last born kitegeeza nze nzija kutereezebwa. Nina system gye nina okusanga mu family. Nfuuka kyensanzeewo. Kati nze sisuubirwa kutuuza muganda wange mukulu. Amugambe gundi tereera. Ne biblical authority yo sigirina. Wabula nina mulekanga bwali nnyina yaba alina omutereeza abakulu be oba ab'ekika ojja sanga ebintu ebimu si buvunaanyizibwa bwo ng'omenyekera bwereere. Baden gyejjeeko. Wabula nze kye nakkiriza nti muto wange buba buvunaanyizibwa bwange. Buli andi waggulu ndi buvunaanyizibwa bwabwe. Naye omutoko gwe be balina okunkubira sister oli otya oli bulungi aki omwami we ali bulungi kubanga omukulu sisubira nti alina kyanoonya ku mwami wange. Biri bitya olina kyeweetaaga bw'oba olina kyeweetaaga tukubire. Naye nze halo oli bulungi muli muti eyo omwami be balina okunkeberako. Balina making sure sibaswaza. Nze tebanswaza waabwe nze mba muto. Oli kibebi wamma. Kati gwe bwakafaananyi nga ndi awo bannange ka sister wange bw'anwalana ne bbaawe tugenda kuswala baani. Nze sibaako aswaza ye na nnyina nze mba kito kibebi. Nze kiyinza okunnuma nti bo banseetingira ekifaananyi ekibi omulala nampasa nga laba bye bakola. Kati siyinza kwetekako mugugu ogutali gwange ogwo guba gw'abazadde baabwe n'abakulu baabwe. So naawe omufumbo manya position yo maka bw'oba ewammwe gwe mukulu nga wafumbirwa. Bano abato buvunaanyizibwa bwo mama bamwe abataliwo ntaata mwe naye ne baba weebali. Yamba ky'osobola. Ky'osobola tokwata baana bo bateeka mu masomero agatali malungi kubanga oyawulamu fees. Era kero bagaye mami guno mwaka gwagaanye sirina ssente. Yamba ky'osobola. Bagambe sirina ssente to sacrificing education y'abaana bo lwa baganda bo. To sacrificing bulamu bwabwe bulungi. Waluke tugamba nti ekyo ekimu luxury basobola obeerawo nga tebabirina. Naye waliwo kyolaba nti abaana bange teri mulala ali kibawa.
gwe ayina kibawa omwana we asoma ayina engato emu owozeeyo ku byogigulira muganda we bw'aba ayina enga uniform emu sorry nga temumala soka omuwa uniform ye ey'okubiri abisabaani biri ebirala bikole nga excess nga biri excess biri omwana we talina mulala gwabisaba muganda we ayina nnyoko ne kitaawe so sookera mu nju yo ogisanyuse tobeera mu nnanfuusi ng'ab'omu nju bakaaba ng'ebweru basanyufu lekerawo okubeera omuntu gwe bagamba asanyusa abantu so abalala muli emotionally muyamba abalala ng'enju yeekaaba kanzira ku baweereza ba Mukama enju yeekaaba oli mu kansolinga family endala ngezo eyiyo nga toterezaayo Katonda asobola okukuleetera abantu bano mu maaso ng'ebizibu bye balina Katonda ali mu kulaga ekiri mu nju yo gwe nawe oba okimanyi eri famire yakubiri Katonda gy'akuwadde naye eno famire sooka ogitereeze kubanga egenda kukola kinene nnyo mu kubuulira enjiri emirembe egiri eno gy'oba ogaba toyinza kubanga eno omuwala akaaba omukazi akaaba abaana bakaaba nawe omukazi oli ku kituuti bbaawo akaaba nga bwe batulabe bati mukyali baga ayogera munnooki ng'oli oli ku kituuti naye famire yo nga teraba tekyakulaba nga bakulaba nga hypocrite ng'era bwe bagamba nti musumba babaga musumba endiga ziri zeetaaga oliisibwa naye waliwo zino zasoose okukuwa eziri mu nju ezizo sooka oliise zino ne ziri ojja ziriisa nze nzikiriza nga nze nti oli omugole wa Kristo akozesa omuntu yenna omulabirira paka lwanaamukima naye ate olina omugole owuwo olina omugole owuwo the other one is the bride of Christ waliwo owuwo gwe yakuwa nga directly gwamuvunaanyizibwako kyova olaba ekkanisa bw'ebeeko olwo obuyambi tetunuulira ggwe tunuulira Kristo lwaki oli ebbaawa w'oyo omugole kati ono omugole ali mu nju yo ayina bbaawe igwe eri ku kanisa Katonda agikuwadde naye ate tomuleetera kubeera ng'avumaganyisibwa kubanga eno olemedde okukola emirimu gyo abawala osanga abawala mu kyaki edda nga nali naakaloko kaawo era we nalokaawo nga mbeera mu kyaki ninga naye bannange kuwasa omuwala omulokole nga si kyangu nga nerabidde nange ndi naye lwaki nakyogeranga nga neebuza bano abawala abasula ku kyaki tebalina gye babeera tebalina waabwe then abakyala basumba nga bazunga n'abawala mukazi mufumbo wuyo conference simanyi bagenzeewa bali ggulu simanyi walwenda eruddawa simanyi weekend abayuddawa ng'omuwala talina lunaku lwatula wa bbaawe wabula mufumbo ng'asiba mu kkanisa avumaganyisa ekkanisa nga nosanga omuwala omuto abeerawo mu kyaki just n'omulenzi future yeegenda ng'aliawo yeetoololera ku musumba asitula nsawo asitula bayibuli asitula kitalina kyafunamu oba nti musaala amusayiningire ddala nti kati omulimu gwo oli personal assistant era osasulwa ng'olaba omwana tamwongerako aliawo kyokka bw'atuuka okuwasa era ng'oyagala omanya musumba yakyogerako ng'oyagala omanya nti tolina mugaso gamba omusumba oyagala wasa mwana we ojja omanya nti toyina future kubanga omuntu yenna alina future amwagaliza omwana we bo bakumakinga useless n'obeerawo bwe batuuka nga bakooye nga bakuta nga bafuna omulala so olina okumanya nti olina amaka relationship usually abantu abalina poor relationships ewaabwe kizibu nnyo okubanga enebweru bantu balamu oba bantu balungi era kyangu osanga ng'obukambwe bw'omuntu omu ewaka tebiteredde ng'olina okusooka okwebuza ewaka buli kimu kiri bulungi genderera abakazi abali happy mu maka oba abasajja abali happy mu maka abamukyamufu
aba ayagala abantu abojja sanga ng'ali awo naye abantu conflicts zino eziva mu nju wano mwami mukyala n'abaana kizibu okubanga ebweru agenda kwagala abantu kizibu so ogenda ekitegeeza embeera eri ewaka ereflectinga mu bintu byokola outside mu bintu bingi era sagaagira abantu naye waliwo abantu abamu nga bwe banaafumbirwa mu jjo wono ebizibu byabwe bo bwe banaawasa abakazi okusinga si basajja bw'anaafumbirwa mwina kumusabira katonda amu omusajja amwagala bukasita namala omwagala ajja kudda mwenna nga gwefuna boss ng'alina emyaka 5 nga si mufumbo nga mukazi obanga single mother at 50 ng'alina akaana olabe oba yeeyisa kyekimu naawe omuto tutandike basabira bafuna byoka ebizibu ebimu bivaawo bwe bityo nange munsabire kati gwe tonnaba emyaka gy'entonde egitulugunya teginnaba kubanga kusooti toyinaawo bakusinga buto bangi agwe kisaakye kujjako okuduula waliwo emyaka gye batera okugamba nti omukazi aweddemu essuubi egyo bwe gityo kati tonnaba tukyakwongerayo emyaka 2 mu maaso era egyo tujja kuba tukuwaddeyo naye baba bakambwe obula babeera tebasalibwako mu maaso bino gyo munyumize nsaba kunsonyiwa nti omwami wenge yabadde alwadde ne musosa mu ddwaliro kati bwalwala ne tukola ki emirimu gistopinga anyway so bwe tulaba conflicts zino eza family abamu bano ab'eŋŋanda ebigendo singa batabula ssente zammwe abaami ssente muzigabanya mutya bw'okwata ssente zo n'ozigabanya nnyo nga percentage ennene edda sayidi yo gw'omwami ng'omukazi yatwala akatono olutalo lugenda kujja bw'eba famire yammwe gwe wali ogirabirira genda ng'osalako mpolampola nga tonnawasa bw'oba wawasa eddo bagambe mami omirimu gyekwatamu luli bwe mbadde nga nkuwa 2 buli wiiki sijja sobola tinjazi kuwanga buli mwezi eno gw'olina okuzimbira abaana bo gw'olina obbakolerera so ogenda kusanga finances ezo engeri gy'ozaawulamu ez'abazadde bazadde bo bawe naye bano baganda bo sooka weesalemuko omanye nti otereka ekimala kubanga famire yo bwefuna ebizibu togenda kuddukira waabwe bo basobola okuddukira ewuwo kitegeeza gwe weetagamu savings obeera nga gwe engine y'emmotoka wookuba emmotoka efudde kati tokkiriza kuba kintu ekituufu tokkiriza kuba boundaries zonna setting okiba kisoboka ebintu byonna bino biwandiike byokola obiwe ne mukazi wo bigabanye ne mukazi wo mugambe nti buli taamu mpeerayo nonono fees ng'akimanya ajja nakujjukiza nga gambe hani taamu neetuuse abaana tulina 5 ab'okuweerera ddani okubanga omukazi ssente zigenda ne zirabirira abeewamwe nga tamanyi nammeka zifuluma alowooze nti ssente olabika okuba olina by'ozikolamu ng'ate tebiri nayo kyekyo kyewatugamba nti kyewatugambye ddi obeere careful mu kulonda omuntu w'olonda mukwano gwo obeera byosobola obbe mugamba naye obanga si mukwano gwo kizibu yensonga lwaki abasajja abamu tebabulira bakyala baabwe bintu ndooza lwakuba si bakwano baabwe oba tebabeetegereza abamu abakyala tebasirika nga yagenda nakyo n'agamba kati kankigumiikiriza ekyo embalagaani kati waliwo omukyala atasirika nga buli kyamugamba omanyi sitaani yattira nnyo ebintu nga bikyali ku baby stage obutakula kati omusajja ayinza okujja n'agamba nti ngenda kugula wano ettaka tuzimbe apartment kyekirooto omukazi ekyalo kyonna enkeera omusajja agenda okudda ku kyalo nga buli omu akimanyi tugenda kuzimba apartment n'abalabe nga bategedde n'emikono gitegedde n'omugamba kati ngenda kukola bwe kityo kimanyi njagala kuwasa myaka 2 omukazi nagaba buli omu nga temunatuuka nakikola kyogerako n'abalogo ne baloga kati omusajja bw'atya ojja sanga asirika amala kikola twazimbye twakoze kino bino tugenda kukola amanyi mukazi we tasirika n'atagamba kati ojja sanga nga abasajja abamwe bwe bali abalala bannyabwe babagamba nti omukazi tomubuulira byonna kumwemalirayo era bannange bamaama mulekerawo okwekuliza abaana be mutagenda wasa bagenda kuwasa abakazi abalala batali mmwe kubanga nange nina mulenzi so temujja kunsalira musango mutabani wange
ne bwe mba mwagala nnyo nga njagala nnyo atya tagenda kumpasa. Tasobola. Kati oli gwagenda owasa tofuuka kizibu leero ng'omwana omupakira ebigambo ebibi. Omukazi tomuyabiza tomugamba byonna. Olwo oyagala weesigalize omulenzi akuwenga ku ssente akolenga ki manyi omukazi bw'omulaga ebintu byonna ebyapa singa akuleka ani agambye ono agenda nnoba. Wekiba kizze kijje kyokka nga si bwo kimugambye. Akera n'atunda ebintu byo mutabani wange manyi kyoba okola nze nterese ebyapa nze sobola kuvaamu ng'ate kituufu tosobola muvaamu. Gwe bbaawo bwe yakola gwe byokola nnyazaalawo bye yakola bw'aba yabikola ne bikuluma tobikola mulala muwala mulala. Ensigo gireke naye ono omwana omulenzi oyinza osanga nga tali transparent kubanga ewaka alina bye bajja bamugamba ku bakazi. Omulala nga teyeesiga either relationship gye yasookamu oli yamufera oba yamubba ng'ebintu ali awo bw'atyo naye kasita akizuula ekyo kiwabudde mpola mpola omuntu n'akizuula nti kati nze omwami wange talikaawo ssente zaakweteresa waka nakimugamba tositerekawo kashi zibeera zijja kuggwawo tuziteeke ku akawunti kubanga nze sirina budde bwa bbanka sirina budde bwa bbanka naye nze eza kashi ngenda beera awo bankubire nimpazagambye mami kati waliwo omukyala azze wano ku kyakigaalo omwana we covid yamukosa kati yaddayo ku ssomero fiizi babasabyana naye alinawo abiri tumwongererezeeko kati nina ze ndabaawo ng'okwata ng'owaayo era nze namugamba ssente zo zentera olaba mu nju bamanyi zaabuweereza era naye bw'aba alekawo zino ze bamuwa ku kyaki awo zino bamuwa bugifuti obwo nosanga bamuwaddeyawo ku kyaki emitwalo ng'ana n'agatereka wamanya waliwo ebizibu ebisobola oggwa waliwo omulwadde waliwo abaana betuyambako abalwadde mu kyakigaalo ogenda olyo ne bakubira omusawo omwana bamudusiza mu ddwaliro ali beetaaga emitwalo 15 sisobola mukubira kebera bukeerezi mukadrowa ka emergency yaleseewo 2 ne mudda ne mugamba manyi 2 zewaleseewo naweereza omwana bwati ne bwati mulwadde bikinagamba it's okay naye ezo ebintu ebyobuvunaanyizibwa nze owange saagala kukeera bankyayire mu bufumbo nti ndi mubbi siri mubbi naye ekisa kyennina kiyinza okunnemesa amaka kati mu kutaasa amaka njogera amazima nti mukwano amaka gange ngaagala tonkema saagala nze muntu akema munne era nekira kinamuga hani toleka ssente mu ngoye mbozerabidde bwakoma we bati soke tukebere essente zolina okukosa zewalese mu nsawo yatusisawo kameezi enkyali kezeerabira zeeyerabiddemu mbase zibbye ziba zange automatically era mugamba mu nsawo natanzemu emitwalo 6 nagamba wazitadde anabadde nziterese ziyinza okufunayo bye zikola kati naye mukazi we si mubbi naye nze era ekimu kyennebaza Katonda mu bufumbo bwange tuli open kugamba nti mukwano kino sikisobola obunafu bwange bwe buno kino kyekino sigenda sobola luno gundi ne gundi wabadde ongambye muyambe bwe ne bwe sigenda sobola mukwano ekyokubeerawo ng'olumwa ng'oli mukusanyusa abantu babweru tukole kino kino bwe kino bwe kigenda kunkosa bwe kino bwe kiti era nsaba nnyo abaagaana muyiga okwogera special abasajja muyiga okwogera tobeerawo ng'ogamba nti ekyandisezaawo omukazi bukyafu nga tomugambangako nti mukyafu kubanga abantu abamu baakulira mu mayumba bwe gatyo nga bbi abeera wansi w'ekitanda omugambe hani saagala ngoye kubeerawo nga ziri disorganized kyempisa bubi ngoye saagala bintu bibeera mu nju nga bikyafu bw'okulira mu nju nga dayipa bazikweka wansi w'ekitanda buli kimu kibeeraawo okulowooza kiri okke kati laba bw'ojja omukazi mu maka bwe gatyo abamu enkula yaffe yali ndala nnyo nga talina maka malala ge yali ayingiddemu kumanya amaka bwe gabeera okimanyi mu kutambula olaba naye oyiga yes true nti bw'ova n'ogende wa kisakye ogenda sanga wa kisakye ng'ekitanda kiteeka ku ddinisa bw'ova wa kisakye ng'ekikyo kye kibadde ku ddinisa kyangu okukyusa ekitanda kyo n'okisa ku ddinisa bw'ogende wala nga balina ensonda bwe bakiteeka ogamba kankikyuseeko ndabe we kibeera kati waliyo abantu nga gye baakulira baalaba tekitanda kitunula ku kkono tolina bw'oyinza mugamba nti kitunula ku ddyo tekikyuka kati yogera bw'oba oyagala omuntu muyigirize by'oyagala muyigirize ebyo ebyenkola ezo ez'edda mbu nkuzza ewa ssenga oli mwana muto
tomuzza wa ssenga. Ssenga tamanyi bintu gwe byoyagala. Tamanyi. Gwe mugambe omanyi mukyala tomanyi kufumba naye nze emmere gye nsinga okwagala kawunga na biki weebiti. Njagala emmere yange okifumbe nga ya boiro. Bw'aba tamanyi bifumba osobola okunenya omukazi nga nnyina. Olaba abaana ennaku zino tebalinga bedda nti baakulira waka okusoma nga bonna badde. Kati omwana asomera mu kisulo n'agenda ku university n'ayingira hostel bafumba macaroni. So amala hostel bw'ati adda mu nju y'okufumbirwa. Ne mu hostel ayina kuuka n'ewaabwe yayina kuuka. Adda ewo waliyo kuuka naye waliyo ne sigiri. Oyagala mmere mbobeze ya sigiri. Ewaabwe nze nina awantu amu we nabeerako bye nalabanga nga ndaba omwana waamu yeetaaga kisa kya Mukama okuvaamu. Amatooke bagagula mu supermarket. Yes. Agali peeled nga mawaate balina buno obuveera omanyi buno obuveera bwa fridge mwe batereka emmere. Bagapima kilo. Bagagula bwe batyo ne bagayita ne bagateeka mu fridge. Wanji? Yes. Wane waffe Uganda? Wane waffe Uganda weebiri. Yigenda mu supermarket sezimu ennene. Ennyanya ziri mu supermarket, obutungulu buli mu supermarket, byonna enva ennyama. Ennyama y'ennaku zino ogisanga ni mu supermarket, buli kimu gyonna yo kiri. Omwana agula buguzi, n'ateeka mu microwave n'abugumya. Bafumba enva. Basasanya lumu amasannyalaze. Bw'abakawo bamanya bafumba wa week. So kawo ne bamufumba ku Monday ku masannyalaze, batoolako obutozi nga bateeka mu fridge. Bajjayo okubugumya kusiika. Omukyere kye kimu. Bafumba omukyere ku Monday. Bajegwa mu fridge ne baguteeka mu microwave ne babugumya. Ne bakuwa n'olya. Musajja kiwano Omuganda nga we Masaka. Ngate mukatuliki nga bwe wangamba wano. Mumpi mukatuliki Muganda kati ava Masaka. Oyo mwana toyina bw'omumatiza mmere endala oba enfumba endala oba entegeka endala ey'amaka. Tabimanyi. Era ogenda genda ne mu supermarket obeere surprised ng'ajjayo amatooke mu fridge nga mawaate. Oba bw'asanga okubanga ennaku zino batunda n'agatali mawaate mu maboksi ngalaba ge bapima nga bagasibye. Kati agambe lwaki tebapiiringa wano matooke. Bambi beera open. Nakati tomugula musale mu maduuka. W'oba olaba ng'omukyala wo byakola si byebyo mubuulire si ebyo byaku sirika busirisi n'ofeekisiri n'obinyumiza mikwano gyo n'obuulira mikwano gyo byonna bye wandigambye mukazi wo. Bannaye katuwummulemu katini on that sad note tukomawo. Wandiika ebintu byo byonna by'okola obiraga omukyala wo oba obiraga omwami wo obeera mukyala abeere ng'amanyi ajja nakukujjukizaako. Ate oba olina ekikusumbuwa mukwano ebyo bye baakugamba obugambi bireke. Twala byaffe tosirikira nsonga. Okwo kusirika tekugenda kutuyamba tekirina ekyo kigenda kujjawo. Muno mubuulire kino ky'okoze sikyagala. Nga nawe olina gye wava alina gye yava. Abasinga tuli ekyo kye baatukuza tuli. Nti abazadde bo kye baakufuula ky'oli. Abasinga abaana abawala okufumba okola emirimu bakuyiga mu myaka nga bakyali gy'abazadde bakyali maka g'abazadde gye nagamba primary level ne secondary. Ebisigadde kasaba missing ezo stage ebbiri kizibu okubanga ebintu abikola. Pozi nga Katonda musaside n'afuna abantu abalala n'ayita mikono emirala naye ezo level kasita ziyitamu nga talina kyayize kizibu awo omwami yagenda omuyigiriza. So naffe abakyala tugumiikiriza bingi ne tubayigiriza. Okay. Okimanyi nti abakazi tu expressinga nnyo ffe emotions zaffe ne feelings zaffe nti bw'aba akumisinga omukazi ajja kugamba. Abakazi bayigiriza abasajja baabwe engeri y'okubaagalamu. Nze njagala bwe kiti, nze nkolera bw'oti, nkola bw'oti, kola bw'oti. Omukazi n'abuulira bbaawe naye bbaawe tayogera. Kyova olaba kyangu okusanyusa omukazi kubanga ye ayogera. Omuntu ayogera mwangu. Gw'atayogera munno tasoma bwongo si psychologist. Akutunira agambe kati essaawa zino ayagala munyiga bugere. Muno mugambe ko akunyiga ku bugere. Mugambe sewulira bulungi. Nyigaako ku bugere. Oyinza osanga nga si lwakuba nti tayagala kikola. Naye takimanyi nakimanya nti gye kiri oba okyagala. Oyogedde ekyo n'ozikiza pasita kyatugambye ekyokujja mu sokisi n'engatto. Obula bannaye. Ebimu bizibuzibu. Naye kale tugenderaawo tujja kuyiga. Tujja yiga. So gamba munno kati n'ekintu ekirala
ekitabula abafumbo mu b'eŋŋanda ze caregiving responsibilities nti ogenda kwesanga ng'oli benti nnyo ku sayidi emu ddaani endala. Abasajja mwekubira nnyo sayidi y'abakazi ne mulabira sayidi y'abakazi, abafamire ne balowooza nti omukazi yakutwala, ate batandika olowooza nti omukazi yajja kubba kukukuula na kuzimba beewaabwe. Naye gezaako kibalansinga keya gy'oweeno n'eri giwe. Bwe ziba nga responsibilities akulabirira bazadde, maama wo teyazza musango kuzaala mulenzi. Eri woba ogenda kuwaayo kakadde neno waayo akakadde. Wekabeera olina kamu zigabanyeemu. N'abakyala tukiyige nti abakazi tebazza musango kuzaala abaana balenzi, ate singa tebabazaala singa toli mufumbo kubanga toli musiyazi. Kati mwebaza at least olw'okuzaalira omwami. Ate naawe ojja bazaala abalenzi. Ekyakikubanja naawe ojja bazaala. Bw'engeri gy'oyagala oyisibwemu ng'ozadde omulenzi olina oyisaamu nnyazaalawo. Kati okulabirira kuno famire zino obutalwanagana. Ate naawe omulenzi bwe weekubira nnyo sayidi yo n'omukazi ajja alaba nga tekiri feya. Naye alina ewaabwe. Kati muyambeko then ne famire endala ze zibeera nga kati amaka gammwe ge gatandise okutabuka olw'okubanga oli omudini ayinza okukola obuvunaanyizibwa bwe yali akola kuva mu buto oba okubalabirira nti n'omukazi n'otandika omugaano okugenda ewaabwe. Oba mikolo oba ki tebamusuubira, oyo nno bba waana amukkiriza. Bannange okuva bwe yafumbirwa yatwerabira, okuva bwe yafumbirwa yatusuulawo, okuva bwe yawasa yatusuulawo. Nawe mulekeeko, tolunda eno si nsolo. N'ensolo bw'ogisumululako erya ku muddo neefuna ku bulamu. Ng'olinga yafuuka omuziziko mu bulamu we. So toyinza gaana munno nti entalo zammwe zigenda vaawo kubanga tomanyi attachment gy'alina ku famire. Ne bw'oba ki naye muweeko ku space agenda abalabe. Abamu muli insecure nnyo temumanyi kyemulira temwekakasa kyemuli mulowooza bagenda kwenderayo. N'ekyo kati abasajja abasinga batya. Batya nti oyinza ogenda eyo n'osanga akalenzi mu kkubo. No, bw'oba tonneesiga waliwo abamu nga love nga love yo owubye nnyo, otidde nnyo, ebbuba lingi nnyo, okusuulayo kyawukana n'okgendayo emisana n'abalabako nadda. Muleke agende ku mikolo eri famire ye nayo. So tomulemesa obuzibu bwa kusulayo. Genda omufumbo asulayo akola eki? Genda okomewo. Waliwo wogamba nti kale olugendo nti avudde kuno agenze ku booda, bw'avugenze ku makya atuuse lwaggulo tasobola kutambula kiro. Olugendo lwa basa onomanya nti asuzeeyo enkeera era aveeyo ku makya. Naye bino ebirala wano kumpi Wakiso, Kampala, Jinja, Mbale wano awo kumpi nnyo tugenda ne tudda. Bw'oba ate bw'eriba ebbuba likuluma nnyo owange ye bambi aliweza. Kubanga buli lwe ŋŋenda Fort okulaba abaliyo tugenda babiri asula mu woteeri ngenda ne mbalaba olweggulo neza ntwebaka mu woteeri. At least ŋŋenze mba ŋŋenze nze bw'oba ebbuba olina tugende babiri. Tugenda babiri ye nawulira emirembe nti watuuse era okomawo bulungi ne tudda babiri. Kubanga mazima nange talina bwandeka wano mbu agenda kulaba beewaabwe. Tugenda abo. Ekitegeeza naawe oliweza. Twenkana. Munno badde omuwaayisa. Kati waakiri muleke agendeyo gendayo. Muvuge woba oyina emmotoka omutuuse ewaka omugambe nja kukima. Naye tossaamu kirowoozo kyonna nti asobola okwenda. Omuntu gw'oteesiga teweetaga beera naye. Ate tebakulimba nti obwenzi omuntu abukola ng'olaba. Omuntu osobola omuleka edda waliwo eyanyumiza mbwe edda engeri gye bakolanga obwenzi nange mbu omuntu ng'ava mu nju n'agamba agenze mu ttooyi, kati gwagenda okwendako amusinkana mu ttooyi oba mabega wakinabye, kati gwakuteeka akataala wali maaso nti akataala weerabidde akataala kaba kamulisa gwali ebwe tosobola lengera kiri munda mbu nga bendera mu ttooyi n'embinaabiro. Kyovula abamu babaleetangana mu nju. So omuntu waba mwenzi muleke. Naye famire muyambeko. Ate naye bw'osanga oli takolagana bulungi na famire gezaako obazzeewo. Tobeera muntu amenya zimba.
bw'oba omusajja ng'omanyi nti waaliwo ko obutabanguko mu famire omwana okuba omuwala nga takolagana na kitaawo oba nnyina muyambeko okuzzaawo enkolagana eyo naawe omuwala bw'olaba nga bbawo yali takolagana bulungi na famire ye taata we na maama we abo be bakulu baganda be bamanyi taata we ne nnyina abo muyambeko abazzeewo so naye n'ekirala naawe omuntu gwe baagala oyamba beera open omubuli ekika ky'obuyambi bw'oyagala baawo oba mukazi wakuyambeko ewammwe toashuminga nti kyo kabe waffe bafuna obuzibu tampayo wadde n'ekikumi wali omugambyeko nti babufuna yo oyagala ssente mmeka be open omugambe nkubulire nkusabayoko ku buyambi mami mulwadde neffena buli omu bamusalidde emitwalo 5 ne mukwano sikola badde nkusaba ku buyambi ajja zikuwa dhani okwemulugunya nga toyogerangako kintu kyonna naye nammwe muteekewo we mukoma mu kuyamba nga twagambye nti muyinza okubanga omusala gonna mugumalawo sente zonna muzimalawo bwe muba muyamba muyinza ogamba buli mwaka nsobola oweererayo abaana 2 mu famire ono bwe muwa ttaamu ejja famire oyinza nogamba nze nja bayambako ttaamu esembayo oba nze nja kukwatanga kuwatuse mu candidate class neweetegeka nti watuukayo class omanye obuzibu bwe buli nti ayinza olemererwa ono muzadde apushinga epaka oba nobagamba nze nja bayambirangako atuuse ku university naye nga naawe omanyi todraininga tewedraininga ne mukazi wo tomudraininga kati abasajja abaleeta abaŋŋanda ewaka omukazi yakyasinga okumenyeka siggwe gw'ofuluma n'ogenda noyita ssente ono yabalabirira kati olina okumakinga sure nti munnakkiriza era anaasobola okubalabirira ekintu ekirala byebintu bye bayita religious differences mukazi ogwo wawasa okimanyi mu kristaayo tasamira ewammwe waliyo ebintu simanyi ebyokumala abalongo simanyi ebyokukola ki okwaba ennyimbe waliyo ebintu ng'okimanyi tabikola lwaki omukaka nti bw'oba onjagala ebintu byewaffe nze nange olaba nange sikiriza mu bulogo naye eri famire mukaka omukazi kati ewaffe abalokole tetwalula balongo kati famire yo yeesibye ku mukazi atwala baana bammwe ewammwe enjawukano olwedde weeziri omukazi ono bw'anaagaana bagenda lowooza omukazi ajeema abaana ayagala batujjako naye nga gwasobola okumukiikirira n'oyogera lwaki n'ogamba mami ffe enzikiriza yaffe yeeno si mukazi yaganye nze kyenzikiriza kye kino kubanga oli muntu mukulu olina otandika famire yo omugambe ffe tetukola kino wadde omuntu afudde tugenda kuziika ffe tetwabya nnyimbe bwe mmammwe temukikola tebakulimba waliyo omusiraamu ayinza obbendinga okusanyusa abantu kirimba kristaayo abaana ba mukama be balina ekyo omusiraamu ekibeera nga kyekino no so ojasanga nga waliwo awo obuzibu mu nzikiriza n'oyagala munno enzikiriza yagisuule kubanga ewammwe era temumukaka konvatinga nga wamuwasa alimu eyo enzikiriza mumuleke lwakuba nammwe abakazi mulina okimanya gy'ofumbirwa enzikirizayo kubanga omwami gyagenda okutwala bakugattire bw'oba toyagala kubeera musiraamu togenda na musajja musiraamu bw'oba toyagala kubeera mulokole togenda na musajja mulokole bw'oba toyagala beera mukatuliki togenda na musajja mukatuliki togenda na ddiini ya musajja gy'otasobola kubeera ng'osinza oba ng'ogoberera ffe yeddiini gye tuddamu ng'abakyala so naye abasajja bw'oba wawasizza munno muleke wamuwasa okimanyi nti eddiini yo tagiriimu ne mukkiriziganya tikamubeere mwenna kati lwaki ogimukaka nze olina otandika nkujjangako overnight wamuwasa tagenda mu overnight bw'otajja mu overnight kati olinga muzimu sitaani ali mugolo omutandise entalo olwo muzitandise n'ekirala omuntu obutagenda mu overnight tekitegeeza nti si mulokole tekitegeeza nti si mulokole waliwo ekintu kye tuyita discipline eyo omuntu agifuna mpola agipikinga mpola mpola neringa ey'okusaba omuntu waba tasobola goloka kusaa mwenda tekitegeeza nti si musabi but if it's your discipline it's okay tekiri mbuzibu naye alina essaawa zasaba era bw'abanga atandise okkiyiga tokimukaka nze
omwami wange ye muntu agoloka essaawa yonna asobola gigoloka n'asaba asobola oyingira omwena n'avaamu 11 asobola ogendamu 10 n'avaamu ku 11 asobola essaawa yonna ye kati ye discipline yagirina kati nze twalida opposite kasitangwawo paka kumacha nanga naye osobola ogolokonga okusaba nimuga nga si kyangu nagamba kigezeeko settinga alarm essaawa zoyagala okugolokoka mpola mpola bw'okimanyira ojja labanga kyangu teyangolokosanga kuva mu buliri itawo tugende tusabe yali yakyeteekamu ye namusanga kiri part of him. Nze we natandikira okola kusooti nga sisiba olunaku lwe nasooka okusiiba nazirika ku ssaawa 6 nzira engulu nga bantaddeko drip ne bampa ne splash nga ziri 6 gwa misana ate gwe ngonsinzeeko okusiiba kambiviireko ddala ne nga ntandika n'okoza ne mukama akimanyi mukama singa badde yagala nsibeera yandimpadde amaanyi nga neewolereza kibanga kisa time yayo etuuka katonda n'akwambaza ekisa n'osiiba ngendo laba basiiba awo ennaku oba 7 baali basiibanga 7 nesiibayo lumu nenduyitako naye nasiiba nina juice just in case tandika oli akakamunguluze kajuice kange weekali 7 ne gukuba 14 nensiiba nenjigo siiba 2 nenjigo siiba waliwo twasiiba kaana nsobola n'okusiiba nga bala tebasiibye nesobola kunenya ate sobola kusiiba katonda naye asobola omuwa ekisa so kati oyinza okuba nga munno gw'owasizza ayinza okuba nga wanzikirizayo mulokole munno naye kye bayita discipline kiva mu kintu ng'ozze okikola ono si kyabadde akola era tekimufuula less of a Christian olw'okuba takolanga gwe bw'okola abalokole basinga oba nakyekyo bw'oba toyogera mu nnimi toli mulokole kimala bw'oba tosabanga osobola osabira essaawa 10 then toli mulokole bw'oba kati nze nalina obunafu oba overnights nze nali saba overnights obulamu bwange otuloto ng'otwagala ne kaakati kasita ziwera nnyo ez'ekiro bwe mba ndi ku luguudo nga nvuga ne bembeera nabo bakimanyi n'omwami akimanyi bwe mba nsimbula ku salt kasita ziwera 3 angamba tolina gy'olaga nsumagirira ku luguudo nsaba busabi katonda kinzijamu kati overnight tezaalinga part of me nenzijanga nga bwe nzija okusaba 6 nga nzireeka nengenda nga nnyongerayo essaawa kati nga kyenkola kati nakizola emba njagala osaba overnight nina okwebaka before ssaawa 4 bwe ngolokoka ku 4 nsobola okukeesa kati nemmanya kati omubiri gwange nagwo nentandika ogwa discipline endala kubanga nze simanyi kukola ssaawa 24 sisobola kukola nga nsiiba nkola then nekiro nensula nga ntunula naye wali abantu ng'ekyo discipline kiri part of them kati nti kiina genda nga kimbeeramu nti nsobola okukeera nenkola ku Friday ku makya nensiba nga nkola emirimu nenzira ewaka nenkola byonna nengattawo bugasi nengenda nensaba overnight kati nze okiraba nzi kati nze omubiri gwange kubanga tekiri registered wekityo kati gwe bayita Pastor Bujjingo ye mulala nnyo ye muntu avaayo mu kisiibo lanchawa n'asiiga amafuta n'avaayo ku 10 n'agenda ku salt n'akola emirimu n'asiibulukuka olweggulo n'agattako overnight n'akeera mu baptism nawe otidde kati oyo singa obulokole bwange mbupimira ku ye ekisa kirala naye ye muntu anjigiriza nti ebintu bijja olw'ekisa naye zibanga baby steps nti omwana aba tamanyi kutambula naye kigere asetula kimu ogenda olaba nga okituuseeko naye kuba kusoma bayibuli nogamba olwairo kansomye ekyandikwa kimu ogenda olaba omwaka ogugwako ng'obisomye so munono gw'olowooza nti si mulokole kimala eddiini era sijja zoogera kubanga simanyi bye bakola kubanga tagenda mu overnight kubanga tasiiba bwe muba musaba tayogera mu nnimi bw'asaba asabire dakiika 10 mu obudde bwe saba naye mu stretching epaka waakoma mugambe naye ojja ssukawo ate abantu tuyiga okuzzamu bannaffe amaanyi bajja kukola bajja performinga better buli lw'omuzzamu effort eno entono gy'akoze gya appreciating olunaku lwe nasooka okusiiba nina mukwano gwange yangulira juice gwe nasiibulukirako yanguye mmere nangamba buli lw'omalako nze nkusiibulula weekend obwo ogimalako nze nkusiibulula nabeera nga ekintu kiri mu motivation nga mboke bagenda nakunsiibulula kumbe
anteekamu disipulini y'okusiba ennaku ennyingi. Nze nkifunamu naye ye yamanya ono si kyabaddemu naye Katonda akiyiga buyizi. So bw'obufumbo musobola ottabuka olw'ekintu ekitayina ekibadde ekintu ekitono ne mukifuula ekinene ennyo. Nze ndaba waliwo omulenzi omu gwe nali nyumya naye n'angamba alina ekkanisa gya abawala baayo nga tabaagalirako ddala. Ne mbuuza naye oli mulokole? N'agamba ekkanisa eri bw'okwanayo omuwala omuwala akukako okubeera nga waliwo time ya devotion, simanyi olina okuba nga oli ku service yabwe online, olina okubeera ng'okola bwoti, pastor bwe waba abulira olina okuba nga oli online olaba, bw'oba okola bwoti then olina okupostinga ebintu bye bakola mu church, then olina okuba nga watendinga buli kimu. Naga nawulira nga ninga slave. Mbwa nedda bambeka kati oli omuwala ky'atamanya nti balina background za njawulo mu grooming eya church. Yali alina muwa time. Kiringa okufuna boyfriend omuwala nga wekkanani ng'ova na mirembe. Nagamba tugende ku church. Pastor n'abulira nova mu church ng'obudde bukyali omuntu avudde na mirembe asabira eddakiika 45 omulese kana tutandika 3 paka 11. Golooze nti simulokole kimala. Biri byamanyi so muwa time. Bali service zibeera on time. Yes. Akatalekeka. Okwessaamu ekitiibwa kusinga okwagalwa buli omu. Okwessaamu ekitiibwa kusinga okwagalwa buli omu. Waliyo abantu ng'ali ku TikTok, ennaku zino TikTok yeriko, ng'ali kuli yeeyambula nga likes yasinga ndowooza ne mu Uganda. Likes, views, ebintu ebyo bitutta abantu ne beerabira ekitiibwa. Self respect. N'osanga omusajja ng'ali mu kateeteeyi ali ku TikTok kubanga bagenda mwagala. N'osanga omukazi ali myaka gya maama. N'osanga omuweereza ng'oli kuli ozino gyemu essaati. Mukama. Nga oli kuli nga just chofa is to be liked. Oyagala funa bu views nga amazima mu Uganda TikTok si kiwoba esasula. TikTok tesasula. Naye ng'oli mu kwewebula ng'ekitiibwa ky'ofiirwa kyandikuliisizza emyaka 10 from now n'abaana bo. Kubanga abaana baffe tubalekera ebintu bingi. Omwana osobola omulekera ssente, osobola omulekera erinnya. Erinnya ly'omulekedde eriryo asobola oddiryako paka obulamu bwe bwonna. Erinnya ebbiri ly'olese era nalyo aliryako obulamu bwe bwonna. Bannaye dignity and self respect bikulu nnyo bikuume.